Wallahi. Sofa pe kwa idiwa ro na ku majina za. Sai baba sai mai da bibo za tu kisa bibo sta ga yana kuvuza ku batuka. Na ichi ja kugwa kakana. Omai kati tukuteka teka. Ogemwa muntu ategera. Ogenda kutuka kumona wa abandi. Kabujo ni yagamba wo tukira kulyengedde. Oboto ke. Bolaje bingi fogo fogo. Kati otobye. Na sega obotu laba. Mugoze mu. Akuba uwa u. Nili muna Mary Flavia we bweru nakube esimu. Haji susa amu na awo. Chaga ya gaye na tegeze nduwako. Gawiza mkole degundi pate. Na musa jamukuru gubaita Ronnie Banton ku Monster Studios. Koko finger limu kuwa aga. Chaga ya mkuba aliba tano bo mgenze nyo. Tano bo mgenzi. Na kuzino tachi hata kamilioni ya ilawe bata andika ne kamilioni yao. Ne Dr. Jose Kamilioni no wimba. Kwa inako kabirunji. Ainako mganda wange. Remix ije na kole demu umbeja. Yangweno mumbe. I'm going to go to the house. Omuchale ya lwani sawalukaga ne gune samona. Ya gamba ya mula wake Dubai. Ani ya gamba. Kucheyo. Atunda mande naka uka omuchale ya lwani sawalukaga ne samona. Kati tani kila omusonga zo mugezi. Seka Nuhu Mzata. Sheikh Nuhu Mzata. Tere. Dabulu wengu kwa kwa mkama wange ngamba Allah. Ayongira kuwa echumulo echemine. Akugazize ne jana. Nesonga zino Zata nikangezo kusaga gaba. Chala bene bava yonga balu anile nyumba. Gwa vera mbu jirita. Kulusumu. Tinze mchala mtu njino kujibe eramu. Kwa gama nebe kwa nebe kukakana. Nezile tano muko. Muganda wa kurusumu omkona abayo na lumejiko era na komone ka video akazeka sasa na kagamba tseka yagendo kufanga akolima musajja joyo muganga gwagambe yali agalo kumusuza owange omusajja oyo mbade nyina mubuza gwe kubago sipari wa era omusajja oyo mbade nyina gwe garaje settinga munange saibo ekiri wona ko rwalero abantu bane songa zino zidukide wa administrator general era jebali bayino kufuna letters of administration bagambe tuziwadono obayo na inaka kati obuyinza ku bintu bya mukuru na ye kintu kino kinayamba abantu bano kubona ko ralero okulusumu yetali nyeyo bugirita yabaddeyo na ye gabadde bayino kubera yo bombi of course babumugimu ino gende mwembi ne musoka mfuna court mediator na batuuza na bagamba gwe chigwe chigwe chinga te muke na genda muchi mu court yerinti ngwe mukate munagenda mu court na babulirira nti ogenda mu court kino wechi ne wechi ayinzo kuba emirundi ngene etano okubanga ababulirira ngate munda genderi yenyini nyini kakati echivude wa administrator general agambi eti abachala bano bombi basoke bave mu nju bave ku nju bajeso nyuwe ati father not see refuse exhibit na yenyine chibuzo saimo enyumba temere mu nju abano mazima babadde babulidowe babera oba just baleta obulesi mbera oba nechiti wecho mchala wo mugenzi na mwandu wo mugenzi kuzi yagale chiti mwanga mulamu omuntu tewa chirwanirira kubanga mbulamu seka yafata alina muntu gwali naye na judi mwa kakasa wena lwachi omugezi mwaga lwo mukolera Kenya mauli so koleke mbulire bibude wa administrator katso katu bifune tuze wano kubatu afuna maulire nti bali baagala tuje atenga twategera nti wali weche kwaso nti baluwe yali ewa mukyala nabunya kurusumu abere mu nyumba n'omwana we yaweebwa olw'okubanga ffe twalinga tetujja nze ndiroya w'abaana b'omugenzi ne tusalawo tujje kasita twawulidde oluvumbumo si kulwanga wabaawo ebiragiro ebipya ebikolebwa tuzze naye mukyala nabunya talabiseeko era ne tutegeezebwa abakulu wano nti olwaleero si lwe lwa miitingi ne batuwa olunaku olulala tujja kukomawo wano tuddemu tugonjoole kyenyo kinyumba nti bali bagira bagibeeramu
yobatu wade weya munti tekiriwo ennyumba egirebera wo paka tunaddamu ne tutuula ne tukkaanya mu buntu bulamu. Okay, ensonga bwezi kyo bwezi badde okuva side eyo. Balwanira ebintu by'omugenzi. Balwanira ebintu by'omugenzi. Simanyi oba omuko kati ekintu kino kimusudde wakuba mwenye kuba mufulumiza. Tebamufuluma bagambye musoke mufulume bwero nga tusotinga. Era tekiwe mu ugundi mu bukoti tuyina kye bayita natural justice obuntu bulamu. Tosobola kuleeta oli aveemu ate ng'ono mwali. Kati musoke muveemu tuwoze nga muli kimu ekiri. Naye abakyala bano balinga abagamba nti Seeka yalina bo babiri naye ate bw'oyirako mu nsonda endala bakugamba Seeka yalina abakyala bangi n'abaana bangi. Alabika abaana bo bamanyi. Abana mikwano gyange era kyovola bensonga zino embazoogerako olumu mba nti olumu okuba w'ebintu ebimu oba okukola kiki because abaana bomba manyi mikwano gyange abasinga be nasoma nabo mulala waliwo abali wa yali abawula atya ku ssomero fe twali tubawula bwe tuti kati nze we nasomera wonna wonna bamaseka balina abaana abangi waliwo omukulu bamwita bunkeddeko babunkeddeko abo baali bangi waliwo omusajja omulala bamwitangaani ow'emigaati oyo omuli nantume mweyafu abo abo baani abo kidda walime ani omulala haji nadduli asiramu naye baali bangi haji nadduli abo nabo yabalinanga bangi busomero kati nabana bamuzata Hamuza muzata, hamuzata. Kim muzata, kim muzata. Farida muzata, fa muzata. Osala kodi. Kapati amanya gogo, natwagala mwegatte. Muveyo, ekitiibwa kya daddy. Kireme kufa bwe kityo. Mutabani ono muya, ina mutabani we by the way yalokoka, omuyimbi. Gwe bayita Padesa. Yali tayagala kwogerako. Padesa, Padesa oba yandawa. Kakati katugezeko ebweru w'eggwanga, kiraba naffe banyinaffe baganda bafa babere. Jikire kiwadde kya corona. Ne basinga okutuwagira side ze Bungereza, US, Schengen, Dubai, batwagala nnyo. South Africa. Nga kakati gwengo lye story yone taita wano bato irabi okoze. South Africa yo nabo batwagala nnyo. In fact nawe Palace atimbye olunaku lwegulo nabadde mu bbaala. Mumanye bbaala twegula mu nkukutu nabadde ne Eddy Kyeyune. Bagenda okunywa gwe. Nawe baakuba Donny Bahati ne Donny Zera ne bagenda n'ebigundi baali baagala kufuna nze ku Pearl of Africa. Baakuba mu musejja nga nze saaliyo ku Pearl of Africa. Eggulo nabadde ku Pearl of Africa ne ku H2O. Nabaddeyo ne Eddy Kyeyune waliwo n'omusamu mulala twagala nnyo muganda ng'omutunzi w'amamotoka. Tone nangamba agenda kuba aterera yafunye Hashimoto's jali wange nangamba embera jali mu katiteti sakakati saimo banafe abali elanda ni covid elandani elandani iyo no mukazi ono yakoma wo musaje yali akabira gundi owa gundi wa DP owa DP mukwano gwa Martin yo yali ayagamba mukazi wange nyereza ko mbadde echa kugamba kibanafe baganda bafe abali ebweru ekitufu embera jibali musaimo ekiro cha covid bate kibayisiza ddala bubi era buli lukya bana Uganda bafa okuva sente abamu ne babasobola okubakomyawo bade zaabwe abalala ne bakola ki ne babeera nga babaziika era twogeddeko omu ne ku muna Uganda wangalireyo musajja ye eranda nga twagala okumanya ddala kitufu mbeera ki eranda niyo lira musajja wange bamwita Jose Joblinks era Jose Joblinks aina ekintu kinene kitugezako kubanga tufumba nine mukwano gwange omulala bamwita Richmond or Richmond Promotions nine mutabani wa Medisire ko baita DJ Moze bandi nyo in fact ne wafalida waludani kakati munange omwami ono gwe baita Dan Stali yafirwako oba omukulu abadde amanyikidwa nga Sam Dani Byansi yafirwako mukwano gwe gwadde amanyikidwa nga Sam Sali omwami ono abadde ayambye abana Uganda bangi nnyo musaidizeyo maisa imo ekintu kino tukitabanga ekitono wano naye bw'otambula n'ogenda ku mawanga n'osanga yo munna Uganda n'akufuula nga muganda we n'akuyamba buli kimu tewali luganda lusinga olwo bwatuka nga wetaaga akacupa k'amazzi naye nga tewali ayinza kakuwaulide prime minister abagambye nti lockdown esemberayo ddaladdala ekoma mwezi guno batandika okubeera nga nga bamaze okubanga doza bamaze okubanga bafuna jabuzo abasinga bafunye ndoza jabu eyokubiri bona bona saidizeyo saidize Bungereza bafiriddwa nnyo muganda wange era oba oyina omuntu ngaali Bungereza tekiri mustani kukeeranga buli kumacya kumubuuzaako nti kigenda gitya nammwe baganda baffe abali saidize Bungereza eyo mu community zaffe omanyi eyo tutuuka n'obeera ng'obeera mu nyumba wekaweka temwera batekola tukola kiki tekiri mustani abakulira community ezo kubanga mubanoonyanoonyako soka tufune Dani Byansi. Amanya agange ya nze Dani Byansi nga ntuse okusasira kwange n'okunyolwa okw'amaanyi
okuvi wako mkwano gwafe, mganda wafe, mkwano gwabanji, Sam Sali yatuva ku maaso emabega kawo wiki eziwerako nenga okuziika kwe tugenda muziika ku Mande nga 22 saawa 5 naye nga ate tulina viewing ku saawa zijja kubeera 10 kitundu ku lunaku olwa Sande nga 21 then tumuziike enkeera nga 22 ku Mande esaawa zijja kubeera 5 kitalo nnyo ekya Muganda ffoono abadde nnyo w'amaanyi nnyo mu community yaffe y'Abannayuganda abadde mukadde wa kanisa y'emikyamu naye ng'ekkanisa zonna ezetolodde ez'Abannayuganda ez'Abaadventi abadde mpagirwaga ng'akumaakuma buli omu. Amannya gange nze Chris Bukenya Muwonge, mpangaalira wano mu Bungereza. Munzikirize ekiseera kino tuuse kusaasira kwange n'okukubagiza eri famire yonna ey'omugenzi Sali, yonna baganda be, bannyina, basenga bonna. Mbakubagiza bannange ekitalo kyatujjidde mu ngeri enjawulo, tuuse n'okusaasira kwange eri Lucy Sali namwandu kaakati n'abaana. Kitalo nnyo okuviirwako munaffe ono yatugendako ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwa January. Muganda wa ffoono yeekoledde emikwano, abadde yeekoledde emikwano wano e Bungereza, Sweden, Norway na buli wonna w'abadde abeera nga yeetabulwako mukwano. Bambi omukama ayongera okugumya famire yo era bali bagezaako okukomya obubode naye nekitasoboka. Omugenzi abadde awa obutuuze bwe nga buli wano baamuzaalira wano. So baganda b'okuva ekyengera okuli omwami gwe bayita Salongo David Ssentongo, James Ssekanjako, Edward Salongo wamala n'abalala bagamba nti batuuse okusaasira kwabwe eyo gye muli. Omukama ayongera obbagumya nawe Dani era nabiye mbabuuzaako omuyimbi wange bamuyita Ani enwe Katamba then waliwo omusajja wange bamuyita Padre D Nangabo, ugambo otya Padre D? Tukuddeyo twakugamba nti the podium tutambula bwe kino twetolola ne tumala ne tudda kuno mukyala wa Lwasa yakutemu omanyi bagamba wali omukate wabula muliro abangambye oluzalo luli wakati wabagaga babiri omanyi namwe mugata nnyo abaganga babiri kinene katugana ku Mr. Easy tumbiza sound. Ekintu kino munanga twe tulabanga akifunyemu leo ndowooza bamukokonya byoya byaso ekintu kino teyakifunamu kyebyaggwerewo Simon nako naye yagenda ku UCC nekwatagana ne ministry nga balina okukola remix yaki, balina okukola remix ya kayimba akakasente balina okumuwa sente zigenda mu studio zonna zonna zeyasaba ennyingi akalosi yabirimu n'esente za gavumenti ozimanyi n'okubanja gavumenti waliwo laba babanja obuwunga bwa polisi ne baagala n'okubatta obusinga babanja obuwunga bwa polisi yeye akabanjiza kumpi wiiki 2 yayagadde dobivaamu agamba bannaye akayimba kange mwansuubiza sente bwe nti sinnaba kufunamu wenkola bwemuti ne bwemuti sinnaba kufunamu. Mr. Easy namulabako era nenjogerakoko ne musajja mukulu gwe bayita Emma Carlos nangambe ensonga zino zigenda kuterera bati omukulu yagamba obugumiikiriza siwiina oliba wamwalugana mwe nina okulya nnungi waliwo n'omwana yavaayo n'alwooza oluyimba olwo ne balowooza ate ye n'alwooza nno n'alooleza ddala nga Olivia yayimba tona abikola katusooka tufune Mr. Easy alaajana olaba bakole nga Bad Black neza pezaba ezabafirwe bivulu tukyakama Bad Black yabagugumula bwati n'abakangane yayo tebakikolerawo Mr. Easy tulabe mitimba kya kaluba tetulina bitengo ministry najisinkana netukola meeting ne bampiga nembaliramu ensonga zange nabo ne bandiramu ensonga zaabwe ne bangamba obuzibu bwe balina ku luyimba lwange oshegera nange ne mbagamba lwaki nayimba oluyimba olwo so we bampitiramu ku byabwe ne ndabanga ensonga zaabwe zirimu amakulu oshegera ne bangamba nenzikirizo kyusa oluyimba lwange something that would sensitize the masses more and more oshegera kwe kugenda ne bangamba bampadde ennaku 3
chusoru yimbo olo lyrics nzibasindikire bazisomemo balabo baziita then bademo banzirire kololu yimba chinakola ngenda nenkola lyrics nzibasindikira ne bazikonfirminga ne bakale katukudire mpaka kati basajja tebanziriranga oshegera sifunanga kasimu sifunanga chichoko budde bo babugenda oshegera ane kiralabera biranti zino issues zizo nazitekawo kutya oshegera mubantu abandi yagadde okukozesa brand izo ba izingo muyimbi oba oluyimba tumiza sound waliwo yala yagala okumpa deal kampani jesijja kwogera naye yala yagala okumpa deal oshegera nga ninache nino balangira oshegera naye nacho nebatya lwansonga tebagala kale mixing na bintu bilimo obuzibu oshegera ensonga lwaki nakkiriza meeting ene nga kangende meeting abayaye oshegera twogere tulabe engeri gye tukisortinga mune chona chona chikosanze oshegera ndi muvubuka yiyembera bintu tebina bakukola ki kubera bwe bityo nze sina sente zinafunye okuva mu ministry ya de 10 we wao saba saba ako ya de 10 just chetwate satiality tugenda kukola oluyimba ba taking care of production costs oba ebisale bya production producing oluyimba oshegera chetwa itwateesaganya ako ne tukanya nti bagenda kwasaganya audio ne video oshegera so mbirinze mpaka kati nze sisola kwetumikiza nsi tukenga menti kanga nenze ndwe kolere kati olaba nti abantu nze okunkosa mu ngeri nti abantu benali nkola nabo bonna bonna abavubuka benali nkola nabo wewa abamu bagenda nga bamanyi ndi mukodo bukodo bamanyi nafuna sente za ministry kuba bagamba nafuna simanya milioni 10 simanya milioni ya ministry yampa milioni 10 era abamu bamanyi zisirikidde. Okay, zeze songa kaka Simon obuna fubuliwa sulango komanga uno tugamba ndi mganda nafunye mu manyizo nako kulwane ndalo obuna fubuliwa ku bantu bana ba ministry obuna fubuliwa twali bunafu judi ebintu bimanye it is process budget efulumye bayinzo kugamba kota kota nakino wechagira nakiriza percentage sitecho nga kota kugweziwe ebintu byagira budget tenafuluma baina mtu akamu budget allocation ndala nena tukati yaba tacha kola chitufu chitufu ne bali batekete boracho kirizo kola chinga tokuteko magambi yo okambi abasajja tebakudiranga bakugamba kabakudire balinde bajja kudira ida streno banange kakati tuina ensonga ya Evelyn Nagu. Evelyn Nakabidi, that's Evelyn, Evelyn Love. Evelyn Love. Evelyn Love. Naye abasinga amanyira Evelyn. Eh, Nagu eh. Cheese. Evelyn Nagu omuchalo no muyimbi. Mukwano gwabangi. Omwaka guli oguwedde yagenda nalumbi bwekirwadde ekyajjanga ekisaaga naye ati ne kigenda nga kikula. Era government netandiko nebiyinga muko. Mama Narweiso nakakukwasaganyiza ako. Namukwasaganyiza ako nabiranga bako mwaka guno ebwatu kanga yeta gokuchusa kidini. Akasente nga mama takasobola. Era songeri mudi. Evelyn agwafudde yo yekubire nduru yekubire nduru we wawa abantu abatadde mu politics ndi aya genda nakola bwati ne bwati simanyi chichi let's put politics out of this let's support our sister Evelyn Nakabidi katso kabula mu bwe tuleke nsobi za badda za kola nsobi zikola mulamu fena bwe tuwe tuwe era fena te tuli batu simanyi atenda na right ye wangira cha yagala tujemwe byo byofuze byo tukola chichi tugende tase sister wa Evelyn Nakabidi Simon abantu abavudde yo kuberanga bayamba omwana mwala Evelyn ye mwami kubaita Dani Mugabe omwami onera mu kusoka kuli omulundi guli ogwasoka okulwala Evelyn era omwami ono yasitukira munyo mukwano gwa Evelyn nnyo bambi era amwagala era nakulayira bitaddemu enga tuwaddenga yetaliwo aina baasindise nagamba nedda omwana muwala Evelyn Dagwa danonya sete naye nanga katono kenfunye kansoke kakakolechi kasoke katuke era nga Evelyn yakukowola womuntu yenna gyoli enamba zesimuwezi onakulwa lero mbadde njogerako ne egundi na papa na ngamba ti abagenda kola yoka wo mutwale ni kweta era wo tubadde tujja kusoka tufune do dan dani yatande bandisa shiro praise ngandi wa no kurado ni zibadi ngaya tutune njije ndabe kumimbi wa fe twauli deko ngaya tango byambi yetango chusa kidin ebisalawo ne tujja na tutukwatize ko era tuzo wano tuzeo na kade kamu kajina kamuyamba kunaingira tujja kumwongera tujja kubanga tujjanga nga tumulabako nga tujja n'obuyambi bwe tunaba tusobodde era n'okumusabira tusabira era nkobola batubonabona abalyeyo bamimuse ebinla butali bulungi
yetaga obuyambi akyetaga obuyambi bwammwe newabeera na nusu kikumi gyangu omulabe omwekoko osobola kunakunuka then don't gabe ansimbisa kuleteekana akasente naye nga tujja kujja tujja kuba nga tujja nga tukulabako nga tukuleteeko tunaba tusobodde kuna era sirasasa okunzitukire omwami oyo nagabakubebazamaso ne last time era yanyambako enyambako yamba obukadde ebibiri kwebaza kuba nti no owulirulanga gwange okuse muganda wange oli mukwano gwange ofaye bulamu bwange mukama akuzize nnyo omukisa era nawaka obulamu bulungi nyongera okukoola abantu bonna bonna gye bali banabyabufuzi abasumba abayimbi abanakatemba abantu sekinomu companies basaba okunyambako nga okwetaaga okukyatonjesa abantu basonda ow'emitaano ow'olukumi ow'ebbiri ow'abiri ow'ataano naye okwetaaga okukyali bungi nokwetaagisa kubanga tinaatukadde mu kkoota yakiti sente zinetaaga netaaga miliyoni bibiri okukola kidney transplant gye bakolera india so nsaba buli asobola okunyambako anyambeko omuti ofisiri bulungi bambangisaawa zino buliwo lwabyuma nina kubeera ne kawaci abantu mbasaba mujje naye mutuwagire tugategateko kamukamu gwe muganda ajja kubawa ebintu ebitundibwa t-shirts cd zange emiziko wange ali signed portraits tujja kuba tuuza emmotoka zange ku mitwalo ebiri kwetaaga so mbasaba mujje mumpagire mu buli ngeri asobola ogula agule asobola okwoza tumweza ayagala odonatinga aha omanyi bagamba munno mukabi ye munno ddala kakati essaawa eno Evelyn akaseera kaalimu bambi kyonna ky'olina tukyaniriza mu mutima mulungi oba olina bitaano genosale ennaku zino abadde agabagaba sente ne sente zino zetuwulira zebatadde ez'abayimbi Evelyn agwono lwaki tetugamba nti bannaye Uganda Musician Association simanyi kalucho biki ya Emma Carlos neragadi ti akale mugandange kwobwo buwumbi bwe batadde ebibiri tubimuwe because ba promote omwayagala miliyoni lukaaga tugambe kale yetaaga miliyoni bibiri okubeera nga akisse kwezi tuze tuyombereze z'abayimbi tuze kwate koko mubeeko ne kyemukolawo mubeeko ne kyemukolawo oli mutu ufunye Simon era papa tukwebaza omutima ogwekisa okuva eno yimirira wamu ne Evelyn noberanga oina kyokoze kubulamwe papa mkwano gwango ya manyo kubira walina ngamba saime umoli abachala bagamba batya papa sina mchala soko so tuwe papa wa no what day your papa's birth china de sobora now being teacher sobora na tuwali kasente naliga inawa bia kasente nai kasente tuna kawa ayo kana bakala kusina kufuja kawa ayo leitwa wona watwa de chifo welele solo kutasobola mbwa nafi wafunda si wagazi na itu ndio kutetekanya ila tukubiriza abantu bonna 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 abaji eyo bonna bonna wole sangu tutasobola mbwa mtu no mchi okikoze nga gwe oba ne Eve oba abayimbi mwenna mwe bese management ekirimu abayimbi naye abayimbi bonna kyemanyi bakkiriza basinga bajja kubeera okubayo management yanze nze nentuukirira enkola nga idea nungi ayamenti bayinga nange nengatakutenga se temujajinga bantunze so naye saagala kujajinga bantu emu ayina ebizibu byegaali emu ayina ebitawaana tukireke abaana abasobodde okubeerawo babeerewo si musango gwanungi ali siteeka nti bateekeddwa okukikola wabula guligwa mutima enjala twejjemu engi ekintu ekyo ekifosinga abantu nabirabana wano mu covid wawawa nabantu balinga abafosingirwa ngaoli tomanyi buzibu bwalimu oba naye talina aba naye maama we mubadde ali ku kitanda oba naye bamugobye mu nyumba naye mumfosa gundi tetunakulaba gundi tetunakulaba nze enkola sijagala nze njagala nnyo omuntu avaayo nga ddala alina obusobozi obukikola saagala kubalaba bwana bo tebakola okusegemu so kati mimpi enaana abasobodde okujja okubeerawo weland batasobodde nakyo weland go naye zina alirowoozeza tujje tubeerewo ffenna tubeerewo mu buzibu bwa bannaffe nabo basobola okubeerawo mu buzibu era zigenda kubeera ennaku z'omwezi nga 27 omwezi guno kino ekintu mubaire twetaaga okukitegeera omanye endonga eno yatufuula baluganda babuloka balina engeri gye bakwataganamu abantu abatunzi b'amamotoka badokita balooya naye kaakati gwe omuyimbi tunula eyo olaba ennamba z'abayimbi z'oyina oyinza okkuba omugundi n'omugamba mpaakakadde
oboli waka kusabo sobolo kamua chine chimpleta go kuchida mbaile na gendo kulabo mwana walili pazo ngafunyo obuzibwe nafuna challenge nene nyo bintu bingi bize bigwaone ngamba ii fecheche tugano abasanyusa because kati mine bintu bitufula ba Luganda Gundi ya fili duwa tisti Na ya walala yonabuli mwili mguba mna yogendo kula Watu msubuzo mgue na gendo kuziki lako jodi Aina just duka nga siwa manya fili duwa mama we Gendo kula banga mabugo geba muwa gagenda mmilioni ya abili Nini ngamba teka tife Aba ntuwebe simisa o gendo Something needs to be done Chikolo boku beranga tutasovula Cheta kisabaira we Because hivyo kule ati gundi ya fili duwa Nuhu linga tewali ya geze wa nina mwende mwende kumuzi Kira na kuu. Natukuma Facebook kugundi inga chitaro. Gundi inga chitaro.